Atumutuye owanupu eyatumiddwa ebijambiya kyaddaki ekibiina Bobiwine bavuddeyo okuba ng'ate bamudduukirira balabe embeera gy'alimu nsonga ziba z'amawulire omupya subscribing naye ng'ate embeera egenda maaso mu ggwanga erya Uganda nayo eyeenyamiza nnyo ab'oludda oluvuganya oluvannyuma ate olw'omukyala omu amanyiddwa nga Latifa ng'onoko Comrade okuva wali emubende kyaddaaki yalumbibwa aba NRM y'omukulu jeno Museveni ne bamutematema ebijambiya Katonda yazza bibye era nga essaawa zino olunaku olw'eggulo ate abanubu abamu bavuddeyo ne batandika okukyalira ku mukyalo ono balabe embeera ye gy'alimu omukyalo ono ekituufu kiri nti atannatereramu yadde nakatono olw'ebijambiya ebyamuyisi ku magulu ate kw'otadde ne ku mutwe naye nga essaala zikyagendera ddala maaso asobole okuba nga atereera bulungi nnyo naye nga ekibuuzo ekiri mu ddiiro gwe lwaki oba otulugunya abakuvuganya omuntu waba ayina ideology nga tukkiriziganya nayo lwaki ate naye tomuleka n'abeera ne opinion ye naawe n'osigaza eyiyo okusinga ate mutu okubatulugunya ndowooza mukyewuliriddeko naawe osobola otuwa endowooza yo ku nsonga eno naye nga quick recovery omukyalo ono Latifa PROJOURN media omupya subscribing.